Akaluluka champion Gudo. Sebo Landi Road Sokoje. Landi Road. Never not. Aja kututoa. Wow. Jangu Sebo atwadde. Sizo. Amanya agagenda dobozi. Vilide mu Glory Japan Katwe. Abewaddeyo okukolera mama Gudo ne Gudo. Gudo tumuwadde TV eno. Enyumba bwegwa ateeke mu ddiiro. Ate omukaka. Bana mbakubeko mu ngalo. Onone y'omwana asose mu Uganda okola charity show. Ekyo nakyo mukikubireko mu ngalo. Natwebaza Bosi Fangod Forest. Alien Skin webale okulumirirwa emitima. Manya webale okulumirirwa abaana abato emiti emito. Bannange buli kimu kisoboka. Buli kimu kikola ki? Kakati twebaza buli eyakutte ssente n'azituwa kubazo baazifunye. Mukikubireko mu ngalo. Eno tubakoleddewo kapate. Kapate akebaza mmwe buli eyakutte kyakutte n'akola ki? N'atuwa. So Sebo abantu bano olina obbeebaza tolina kugira nnyo teri agambayo. Kano bakakuba batya? Muleke olunaku lulwe. Sebo yogera. Ate ng'ekiriwo singa enju ya mama champion Gudo eba ewedde ffe batuyite buyisi tupime fumbiro tuteeke mu kuuka firiji wejja bino kumugumya mmere ekya Glory Japan Katwe. Glory Japan Katwe atwetaaze tutunda byamasannyalaze tusangibwa Katwe opposite Musa Bode champion Gudo. Mukwasa ekintu obudde bugenze. Bannange akalulunga omukulu bamukwasa. Ate obuyambi tukyabwetaaga. Bagenda nakutekawo essimu sente kwe zigenda ez'amatiriyo. DJ Ryan, the chosen DJ. Vale.